afande musana awulisa omusana gumwokyezza oyo yabadde abaganye okugenda ku poliisi oyo yabadde abaganye polisi babasoma bijabaganye sometimes they will Why? I told you to do what we did. No, it is what we did. You remember you were the one. Now listen, I'm requesting. This is what is going to happen. Yes. They will go two at a time. Yes. When they arrive, they communicate. No problem. There is no process. It is okay. It is not going to happen. It is okay. It is okay. Let them begin going. Yeah. Afande Rutabika agambye musana va ku basajja bagende. Boda mugende musokeyo. Afande Rutabika abagambye Afande Rutabika agambye musana vira abasajja bagende. My God. Gambia sometimes Uganda police nonya kyeyagala nekikula basazeeko buli kimu. Afande Rutabika Let the borders go. Then after the borders, then we release the vehicles and then the borders have. Let them go. Let them go. What the borders? Abasajja etteeka liri wano. Abasajja tokkiriza kujja ku motoka eno. Afande Rutabika abagambye no procession. Boda zingira mu bitundu mpola ate oluvaako. They have cleared them. Sir. Uganda police. Afande Rutabika abagambye abasajja mubaleke bagende. Afande agambye mubaleke bagende. Procession gye batagala be bagiteekawo. Procession gye batagala olusi be bagiteekawo. Basajja beerumya mitwe bennyini be basiba enguudo ate ne bagamba kuze procession. Nakuwa leero ye Ronald Engineer Balimweso lunaku lwa leero abagambye enjagala kibuga kize ku mutindo ogwa waggulu. Omupoliisi mwagenda okweyagalira na buli omu Munnayuganda yenna alina okweyagalira mu kibuga. Ye Engineer Ronald Balimweso agamba nti ekibuga bwe kiba mikono emituufu, ekibuga bwe kiba mikono emituufu awo buli omu ajja kweyagala. Ye road mayor to be ali ku kadi y'ekibiina kya NUP ye Engineer Ronald Balimweso agamba ekibuga bwe kitereera buli omu ajja kweyagala. Ab'amagye bajja kweyagala, poliisi ejja kweyagala, buli omu n'omukulembeze ali batuuse Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kubanga ekibuga akitereeza bulungi nnyo. Ya live on Ghetto TV kuno kwakojja ebyo by'osuubira okubanga otegeera. Police balina orders anjawulo bonna tebakkaanya. Afande Musana agamba temugenda ku kitebe. Afande Rutabika agamba kabatambike batuuke. Oh my God. Nchaya lunaku lwa leero abasajja bagala amakubo ne bagaggula bwe bakkaanya bwe batakaanya. Kasita bawera bakomanda basatu ku scene omanye ekintu kibatabuseeko. Eno ye Ghetto TV nze atusingwize Jonan. We are live abamanyi ebwayise ekikubo kyennyini kino ekiri ku Grand Hotel awo wennyini kumpi ne kyaki y'Omusumba Jackson awo wennyini mu koona abakyali ewala. Lunaku lwa leero obwedda basibye enguudo zonna. Nkugambye Afande Rutabika agamba poliisi ffe tuliwo okuba nti buli kimu tukikola bulungi. Abakulembeze bagamba tetugenda kkiriza tukatirize wamu
enkye yonna ku lwaleero. Oh my God. Omupoliisi agamba tetugenda kkiriza motoka kuyita wano nga bodaboda baagala zisookeyo ku kitebe. My God. Poliisi zirina amateeka. Bagamba bodaboda first, motoka bbiri musobole okugenda. Bafunayo akantu akatonotono at least ke basobola okukoleramu. Olunaku lwaleero kibiina kya NUP kikulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, the ghetto gladiator, the people's president, born in Gomba, living in Magere. Oh my God, ye musajja wa Kabaka oyo, the ghetto gladiator, the original gladiator, the unruly one, the 10th president of the Republic of Uganda, none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yalondebwa abantu nga 14 mwezi gwa January omwaka 2025. Eno timu yonna gy'olaba yagikulembera Afande Lutambika bagani mujje wano. Afande Lutambika gani basajja bange mujje wano. Motoka bbiri. Afande Lutambika agezaako bawa order. Oli bamuyita Afande Lutambika. Afande Lutambika gani tusoke tukirize wano. Afande Lutambika gani tusoke tukiryalinge wano. Afande Lutambika agambe tusoke tutereze n'oluvannyuma bayitewo. Nkugambye poliisi yewe emirimu. Afande Lutambika agambe musooke mutambike, musooke muveewo wano, embeera eterere. Tayagala boda n'emu. Bonna baagala mu kitebe emotoka tako emu bbiri. My God, this is interesting. Uganda police yewe emirimu mingi nnyo. Kugambye siina ajawudde, siini y'aba boda n'emmotoka ayagala